Yes, 20 Site Focus Media Channel. We say that subscribe, like, comment and share. Master Herbert in the house, back again with Professor Ogenga. Ratigo's warning to Buganda-based politicians fighting against Bobi Wine. Former leader of opposition in parliament, Professor Maurice Ogenga Ratigo, has made a warning statement to all Baganda politicians and any other political players from the central Uganda, and that is to say the Buganda region, to desist from fighting opposition leader of the National Unity Platform, best known as NUP, and a Ugandan music icon Robert Kyagulanyi Ssentamu, commonly known as Bobi Wine, or wait and see themselves being wiped off the political scene. Ratigo made this warning statement basing on a recent political group calling themselves the Democratic Alliance, DA in short, that emerged with most of its top leaders coming from Buganda, the area well known that the opposition leader Bobi Wine come from. Members and founders of the so-called Democratic Alliance include two former presidential candidates, Samuel Walter Lubega Mukaku and Abedi Bwanika, who is currently the Chimanya Kabonela Member of Parliament, and their leader Masias Mpuga Nsamba, who was until this year Bobi Wine's deputy president for Buganda and the leader of opposition in Uganda's parliament. The Nyendo Mukungwe, member of parliament, has recently been rapping Bobi Wine, claiming that he has failed to steer the opposition in the country, and that there is need for a new leadership to pile more pressure on the long-serving president of Uganda since 1986, General Yoweri Kaguta Museveni Habulwa, who is also preparing to be appeared on the ballot paper in the upcoming 2026 general elections. But Ogenga Ratigo has warned that whatever looks like an attempt to fight Bobi Wine will be met with counter efforts from the political icon from Magere, and that the consequences on the useful presidential hopefuls attackers could be dire, more especially on political careers. The elderly politician informed those Buganda politicians who are planning to fight against the ghetto president to look around and see whether there is any politician that try to fight him succeed or still shining on the national political stage. 20 Site Focus Media Channel. We remind you to subscribe, like, comment and share. In Uganda we say subscribing, liking, commenting, era belanga, usharinga. But that is Professor Ogenga Ratigo's warning statement to Buganda politicians, most especially those who are trying to fight against Bobi Wine's plans. For him is saying, if you fight against Bobi Wine, it means that you are politically dead, basing on the reason that the National Unity Platform boss is more prominent in the central region. Therefore, there is no need to fight against him if we want to build a political empire. But ye bwagamba omukulu oyo Ogenga Ratigo abawadde amagezi era n'abagamba nti mwe abagezaako okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu, ebyo mukola bya bwereere, kubanga mwandyekanga nga akalulu mye, era mwandyekanga nga ku political scene mpozi muvuddeko okusinziira
nga ye bwagambye. Era n'okulayo ekibiina ekyo ekya Democratic Alliance oyinza okiyita DA mu bufunze nga kyaterebwawo omukulu oli Masias Mpunga oyo no nga member of parliament owa Nyendo Mukungwe era nga aliko leader of opposition naye obukadde 2.5 byaleeta obuzibu era okukakana ekibiina ekya National Unity Platform akivuddemu. Aliko n'abasajja abalala mulimu abesimbako ku bwa president wa Uganda ng'omukulu oli presidential candidate Samuel Walter Lubega Mukaku ate nga waliwo omukulu oli Abedi Bwanika amanyiddwa ng'omusajja omulokole ate sibazi kuweeya bannanga Abedi Bwanika nawe oli musajja wantafu ebyo twakumanyidde mu movement bitwale nga tukumanye dda naye agawozeseri wa movement era nze mbadde musajja wa National Unity Platform era nesimbawo n'endya n'akawone ku mulundi guno kati nze kanneeyongereyo kanneegatte ku DA Democratic Alliance ndabe nga tukikwasaganyiza ddala. Nabo nno bagamba nti twagala kujja President Museveni mpozi mukono mu kibya naye nze ndowooza abantu abaagala okujja President Museveni omukono mu kibya tebakola bwe batyo mwandibadde mwegatta ku bibiina ebibaddewo oba at least mwandize ne mulwanirira DP ne mujijja ku mukulu Nobert Mao naye alabikanga yagiwamba ate kati naye akolera NRM ne mulaba engeri ki mpozi gye mudda ku map ne mukomyawo DP enkadde yeri kawa wasajja nga bassemoogerere babbeni kiwanuke mabega basajja basebaana kizito ne kati ebintu mutabula bitabule kati bwe munaatubuke naye nga mulwana ndoza mugera teekawo oba DC bannange kiri mu Uganda naye nga bwe bityo bwe biri. Abakulu abo batandika ekibiina kyabwe nabo ku lw'endowooza zaabwe nga baagala okulya ku mugaati ne bannaye bafuzi namwe mutukooya musavingako nga muvaawo ate nga nabo badda muva wano mudda ate mutandika bibiina byabufuzi nange ngenda tandika ekibiina ky'ebyobufuzi kubanga ndaba waliyo akamoome eyo ebyokubona Uganda bantu baleka babivaako bekolera ndowooza ssente kyovula obubiina bujja lunaku buli kiseera si bona bali aba FDC nabo bavuddemu ekibiina ekirala awo leka tulinde tulabe ani agenda okusobola okuzoganya omukulu President Yoweri Museveni naye yasekera mu kikonda agaleero nno bano kamba kuba ekigwo mugenda gabano obululu bannange ate mwerumaluma mweruli musigala wali ku National Unity Platform wali ekavule ensonga ne mugikwasaganya waberawo ekiganyi mpozi ne mwekuba mu kifuba ne mwetonda abamusosono kulekwa noga ndekulidde ng'abazungu bwe bakola ne mnaki byobufuzi bya Afrika nabyo kozi byafuuka mulimu tewakyali mirimu bantu gye bakola balabira ddala byabufuzi nga gwe mulimu oguliwo naye nga omukulu Ogenga Ratigo bwatyo bwasodo okuwoninga bannabyabufuzi ava mu Buganda abagamba omusajja oyo aleka amasannyalaze bwe mugezaako okuba mpozi nga mumuyingirira muyinza okubeera awo akalulu ne kagaana ate ne mwenenya mwekanagati mwandize ne mutunula ne mulaba eyo emabega bakyabadde bamuyingira n'okubanga bagezaako omulwanyisa abantu abo bali successful oba nedda awo mu political careers nese omunanga abakulu abasinga tebaagala kumanya bo bagamba nti bino bintu byakulyamu buli butufunako okwekubako enfuufu ekyo kiba kiwedde byokubeera Uganda bo tebakyabiriko ebyo kuzimba Uganda for God and my country ebyo byafa dda so bali ku for God and my stomach oba for God and my family bye bintu mpozi ndooza bwe bitambula mu ggwanga lino mpozi erya Uganda nenga tubasabira bantu beyongeyo n'ebyabwe naye yo omukulu abalabudde bulabuzi n'abagamba nonnange mwandikoze ekirala nitemugeza kulwanyisa musajja oyo nannyini masannyalaze mukadde kano mpozi wali Buganda region oba mu Central region mu bitundu nga Wakiso bitundu nga Masaka bitundu nga Luweero
tundu nga Mpigi wali eri side za Kiboga eyo waliwo side ya Nakasongola side eyo Mukangulumira Bugerere bitundu no bingi nnyo ebiwerako naye nga birabika nti omukulu Bobi Wine abinamu nnyo se ali prominent era ne mukalulu kali twamulaba sebo yabirebyamu omukulu President Yoweri Museveni naye neyewunya kasajja kana naye yavaayo n'agamba wakiri wabi ebyo kandeete PDM Police Development Mode sangana nyambako era munange abadde se baamugaba bannanga abantu mwe munazza sente za Police Development Mode so waliwo abagamba nti President Museveni atuwadde buwi atwebaza bwebaza bye tumukoledde bingi mu myaka 3 mu 5 nenno mweze sente ate no yayisizza wali n'agandi sente ezo zakuddizibwa ate anaazirya oba Police Chief kakumujjuutuka kakati wagenda okuvunaanya Police Chief ate gwe agenda okuzya buli bannaye kasente mukalye nga mwe mugenda kazzaayo naye nga byebyo nsonga yaki yabyabufuzi wano mu ggwanga mpozi Uganda ngono yennyaffe Uganda tumwagala nnyo naye nga ebyobufuzi byo bikyatugudde kkono tuyita ba part of Africa naye nga ebyobufuzi byo okusinzira nga bize bitambula okuva mu 1962 tebitambudde mpozi bulungi ddala era wali mu kulonda okwaliwa waliwo omukulu oli yaliwo Obote Milton Obote sebo bagambu yabba akalulu yabba Semongere omukulu mu 70 nze netta bino sibirinda nze kangende wali eruweru ntandike ekyange n'abasajja bange 5 oba ne mundu alina biyo 5 n'akitandika n'akiwangula kati nno yakitutte emyaka gye gijwana ate musajja nno Saabalwanyi mukulu okarakase webale nenga byebyo embeera bweri Latigo Ogenga agamba wandizannyira ku kirala naye wano ng'oli munabyabufuzi mu Buganda tozannyira ku musajja gwe bayita Bobi Wine pozi muyite Robert Kyagulanyi Ssentamu masannyalaze ge baatuuma erya mitembo nsalize busoga sebo bamuwa lya mitembo ibannange nange nja kusoma ndira abasajja bano nenge mu byobufuzi nange bampe ku mannya ag'ebitiibwa nange nkisobola naye nga bwe bityo omukulu Ogenga Oto bwayogedde agambye don't play with a lion, don't play with a leopard because it can eat you. What you have to do, you have to be patient enough such that you can support the man and you can be supported by the Buganda people. And that is the only way how you can succeed in the current politics. Amanyi politics wa leero tunulyani alina amasannyalaze ng'ogenda weeteeka bakikola balise baba DP Buloko mwalimu abakyala nga Bannambooze Wakayima Musoke mwalimu abasajja abo nga Bampuuga mwalimu abasajja nga Busibula Abedi Sebukuno yaja kwa president yaddayo wali naye omwaka gumu naye mukulu gwe entebe oyinza ogisobola wagamba olina ekirowoozo ky'okubaako president wa Uganda naye gwe omuntu ayinga ekibiina ekimu omwaka emyaka just 5 kisanja ne bikulemera gwe bukulembeze oli busobola gwe